Mbaniriza ku YouTube channel yange. Leero ngenda kubeera nga nfumba enkoko eya boil oba enkoko nga tokozesezza butto ne coconut rice. Bw'oba obadde tonnaba kusubscribinga, please subscribe, like the video and share. Ingredients tuyinamu okra, ennyaanya, obutungulu, garlic, green pepper, coriander, tomato paste. Osobola kuzino okubeera ng'oyongerako oba ng'otoolako. Then enkoko tugenda kubeera nga tukozesa zino enkoko ezaffe eza bulijjo ze tuyita enkoko oba eŋŋanda oba enkoko eziri loko. Tugenda kutandika nga tusooka tugisiigeko spices ez'enjawulo nga bwe muziraba awo ziri mu powder form. Era ne ku zino spices osobola okubeera nga ezimu ozireka oba ng'oyongerako okusinziira ku spice ki gy'oyina na ki gy'oyagala okubeera nga otesitinga mu nkoko yo. Oluvannyuma lw'okubeera nga ozitaddemu zonna oba oba tukozesezza method eno, osobola okusalawo okuba nti enkoko ogikalirira mu nkalirire yaffe eya bulijjo n'ofuna akatimba n'ofuna ebikuta n'obeera ng'ogiteekako. Okukalirira kuno kubeera nga kugireetamu smell endala ey'enjawulo ennungi, ne kugattako okubeera nti kuggyako obwoya obumu oba like obuba bwasigaliddeko ng'omuntu obadde okongola, n'ekirala nti egiyambako okubeera nti ejjamu extractinga oil. Jjukira yo nga yo eba eyina amasavu gaayo, so kati buli w'oba ng'ogikalirira eba eyina olwo oil lw'egenda okubeera nga ejja nalwo oba bw'egenda okubeera nga extractinga. N'okuba ng'ebeera faamu, jjukira waliwo enkoko ezimu z'oyinza okubeera ng'osala kyonna kyonna ne kikkakkana nga kijjudde agasavusavu nga kiyiikayiika kisebengerera. But singa oba ogikaliriddeko, kino kiba kikuyamba era kikutaasa okubeera nga weewala ebyo. So mu kubeera muno nga nteekako spices zino nga nzigezaako okubeera nti nzikootinga ku nkoko, nkozesezzaako ku yogurt oba osobola okubeera ng'okozesaako amazzi bw'oba ogenda kukozesa enkola eno gye nkozesezza ey'okuba nti ngenda giteeka mu oven, n'obeera nga ekuyambako okubeera nti spices zino zikwatira ku nkoko ziyingira bulungi nnyo mu nkoko, omuntu otuuke okubeera ng'ogirya ng'eri tasty, ng'osobola okubeera ng'olya n'owulira nti rosemary omuwuliramu, n'owulira ka pepper na buli kimu. Naye singa oba ogenda kubeera ng'okozesa enkola yaffe eri ey'okubeera ng'okalirira, bino oyinza okubeera nga tobyetaaga. Bino ojja bi-addingamu wali ng'oli mu kufumba spices zino w'onaaba oziyina oba ng'ozeetaaga. Then oluvannyuma mbeera nga ngiteeka ku baking paper nga bwentyo bwe ngilayininzeeko, ne mbeera nga ngiwaamuko ku space ne ngiteekako. Ngenda kubeera nga ngiteeka mu oven ku 180 degrees ebeeremu wakati w'eddakiika 15 ku 20. Enkoko nga bwe baking oba nga bw'ogikalirira beera ng'otandika okubeera ng'osala ebirungo. Bisale mu ngeri ya cubes oba mu pieces entonotono. Ennyaanya osobola okusalawo n'obeera nga oziblendinga n'obugatta n'obutungulu n'obiblendingira wamu, but saagadde kubeera nga nkola ekyo okusinziira ku ngeri gye ŋŋenda okubeera nga ngifumbamu. Ku birungo bino osobola okubeera ng'oyongerako oba ng'otoolako, so okusinziira kyonna ky'oba oyagadde, era osobola okubeera nga like obyongezaakokko mu quantity okusinziira ku kipimo ky'enva z'oli mu kubeera ng'ofumba n'abantu b'oli mu kubeera ng'ofumbira. Bw'oba obadde tonnaba kusubscribinga, please subscribe, liking a video, leave a comment below. Let me know what you think about my videos. Nyiga akadde okubeera nti oturninga on notifications zo so that buli we mba nga ntaddeyo video osobola okubeera nga ofuna notification bw'ntaddeyo video. So osobola okubeera ng'olaba mu oven enkoko already etandise okubeera nga eproducinga oil waayo, eno enkoko eyabadde nsava, so osobola okulaba nti oil waayo mungimu, naye era osobola okubeera ng'olaba nti egetinze faamu. Oluvannyuma lw'eddakiika 2 tubeera nga tugiggyamu n'obeera ng'ogigatta mu ntamu. Osobola okubeera nga oil ono yenna tomugattamu n'okwata bukwasi bifi byokka by'oteekamu, oba n'otoolako ku masavu gano katono gasobole okubeera nga gakuyamba mu kkala ng'enkoko eno n'ebirungo ebisigadde. Okusinziira ku nkoko gy'onaaba okozesezza, eyinza obutabeera oili ng'eno eyange bw'eri, oba eyinza obutabeera n'amasavu mangi bwe gati. Gikalange okumala eddakiika 5, then oluvannyuma beera ng'oteekamu obutungulu
nabwo obeere nga obukalanga okumala eddakiika nga 5. Obutungulu buno tubwetaaga okubeera nga bulinga obwagala okuba nga obufuuka kkala naye ate nga tebusiridde, so gezako okubeera nga weegendereza omuliro kw'oli mu kubeera ng'ofumbira. Oluvannyuma ng'obutungulu tumaze okulaba nti nabwo bugenze bujja, beera ng'ogattamu ennyaanya. Ne bw'obeera ng'ennyaanya wabadde waziblendinze bublendinzi, zigattemu at this time wamu n'obutungulu oba nga wabadde wabiblendinze wamu, bugattemu obeere nga obitabula. Osobola okubeera ng'oyongeramukko ku munnyo n'obeera nga osiika paka ennyaanya zino nga nazo zennyini zigonze. Gattamu tomato paste oba obadde kati tewakozesezza nkola eno gye nakoze ey'okubeera nga ngibeekingako mu oven nga ngitaddeko spices ziri, kati biri ebirungo ebirala oba spices endala osobola okubeera nga this time ozigattamu naawe okusinziira spices z'oyagala oba z'oyina, n'obeera ng'ozigattamu. Bitabule paka ennyaanya we ziba nga zimaze okgonda, teekamu amazzi. Alabika ekiri nti enkoko eno ekaluba, nataddemu amazzi nga mangiko n'okusinziira ku ssupu gwe nalabye nti gwe nja okwetaaga anaaba asigaddemu. Oluvannyuma testing okakase nti ebirungo oba spices zeezo n'omunnyo gwanoze, giteekeko obeere ng'ogibikkako etokote mpola mpola paka bwe tunaatuusa okubeera nga tu-addingamu ebirungo ebirala. Beera ng'enkoko ogitabulamu olabe wa weetuuse. Osobola okubeera ng'oginyigako okumanya nti oba eri kumpi kujja. Singa omanya nti nno kati eri kumpi kujja, awo tubeera nga tu-addingamu okra. Okra ono alinganga nti agenda kuyambako okubeera nti ssupu tabeera wa mazzi nnyo, kwongera kubeera nga akwasa. Bw'oba tokozesezza okra osobola okubeera ng'okozesa kkaloti nga wagigratinze bulungi nnyo n'obeera nga ekuyambako. Oba osobola okubeera ng'otabulayo karoyiko akatonotono n'obeera ng'ogattamu. Enkoko beera ng'ogibikkako, tugizze ebbali, oluvannyuma tulyoke tutandike okubeera nga tupreparinga omuceere gwa coconut. Nkozesezza ebikopo 3 ebya coconut milk. Ngenda kubeera muno nga nteekamu omunnyo, nteekemu cloves, cumin nga spices awo we tuzirabye ze nkozesezza. Ngenda kubeera nga nkozesa ne rosemary, kano ke mulaba, okubeera nti kaleetamu akawoowo akalungi. Cumin naye aleetamu akawoowo akalungi. Nakola vidiyo nga mbalaga spices ez'enjawulo ne batya bwe tuzikozesa. Oba obadde tunaakola vidiyo eyo genda obeere ng'ogiraba, oba ngenda kubeera nga ngiteeka wansi mu description box. Beera ng'oyoza omuceere guno ogusookinge okumala eddakiika 5 ku 10. Okusookinga omuceere guno kiguyamba okubeera nti gugwamu starch, kiguyamba okubeera nti gweyawula buli kamu ne kabeera kamu kamu, n'ekirala nti kiguyamba okubeera nti gugonda. So gunaaze emirundi 2, oluvannyuma beera ng'ogugatta mu mazzi gano aga coconut agatokose. Oba tokozesezza nkola eno gye nfumbyemu muceere guno, waliwo enkola endala gye nali nfumbisizzaako pilau, gye nali nkozesezza ne nfumba pilau wa coconut. Nja kubeera nga ne vidiyo nayo ngiteekayo gy'oba okozesa. Oluvannyuma lw'eddakiika nga 5 obeera nga enkoko kati olwo egenda ejja, beera ng'oteekamu green pepper ne coriander. Green pepper ne coriander bye bitera okusembayo, lwa nsonga bino osobola okubeera ng'obirya nga bibisi nti ate tebyetaaga kujja nnyo. So tuba tubyagala nga bikyali mu kkala eyo eya green. Biteekeko, okendeeze omuliro, obeere ng'obikkako. Tokote ndowooza ddakiika nga 5 ejja kuba eyidde. Checkinga ku muceere, olaba nga amazzi gagenze gakalira, ggyamu herbs ezo eziringa ng'ennamba z'oba wakozesezza oba spices. Oluvannyuma beera ng'ogutabulamu, omale oguzzeeko ku muliro omutono, oguwemu akadde gubeere nga gukala ddala bulungi paka w'onaatuuka okubeera ng'ogusaavinga.
Bw'oba ose n'omuceere guno ng'oyagala guveeyo nga buli kamu kali kamu kamu, beera nga tokozesa kabega kaffe. Buno obubega bwaffe oba ogenda kubeera ng'ogusalamu ebitundu, but beera ng'okozesa ejjiiko escooping okuviira ddala wansi, osobole okubeera ng'ofuna presentation ennungi. Servinga ne saladi yonna gy'oba oyagadde ku bbali, eno engeri gye naguservinzeemu. Thanks for watching. Please don't forget to subscribe, like and leave a comment below. Let me know what you think about my videos in the comment section below. Don't forget to click on the bell to turn on your notifications to be notified whenever I post a new video. Until next time.